Hallelujah, Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Kansuubire muli bulungi era nga bulijjo abatali bulungi tukkiriza era tusaba Katonda oyo akyusa embeera, akyuse embeera, obulungi bulabike mu maaso go mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Kati tugenda kugabanako ekigambo kya Katonda akawungeezi k'olwaleero. Katusabe. Katonda waffe omulungi omwesigwa era omwagalwa, Taata tukwebaza nnyo nnyini ddala olwa byonna by'okoze mu bulamu bwaffe. Tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi, tukwebaza olw'obukuumi, tukwebaza olw'ebyo by'otutaasizza. Mazima bingi obusaale bw'omulabe bungi obubadde butulumbagana naye n'obumenyeramenyera mu bbanga, n'otabuganya kutulumbagana wadde okutukomako. Weebale nnyo Mukama, era ddala ekisa kyo kibeerera emirembe gyonna. Mukama tukuwa ekitiibwa n'amatendo gonna mu bujjuvu. Era ne kaakano Mukama tweyongera okwewonga mu ndagaano y'omusaayi gwa Yesu. Era Kitaffe omutukuvu w'abatukuvu, Katonda ow'amaanyi era ow'ekitiibwa, nga tugenda okuwulira ekigambo, tusaba omwoyo omutukuvu amamire obulamu bwaffe, amamire pulatifomu eno, amamire wano wendi, era ekigambo kyo kinyiikire emitima gyaffe. Mukama Kitange Taata, kibeereko bye kikyusa mu ndowooza zaffe, mu bulamu bwaffe, mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo, amen. Katugabaneko mu Zabbuli eya 23, ffenna tugimanyi, mwe tugenda otambulira olunaku olwaleero. Amiina. Bayibuli egamba nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu. Akomyawo emmeeme yange, annuŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya akabi konna, kubanga ggwe oli nange. Olugalo n'omugogo bye binsanyusa. Onteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe bange. Onsiize amafuta ku mutwe, ekikompe kyange kiyiwa. Obulungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu bwange. Amiina. Nange naatuulanga mu nnyumba ya Mukama okutuusa ku nnaku ennyingi. Zabbuli eno abamu twakula tugiyimba buyimbi. Abaakula nga tukulidde mu famire ez'abasabi twebaza Katonda olw'ekisa ekyo kye yatuwa n'omukisa ogwo. Twakula tugiyogera ku makya, olw'eggulo, ekiro. Twebaza Mukama nno. Oba oliawo ebiseera ebisinga twagyogeranga naye nga tetwamanyanga makulu gaayo, naddala mu buto bwaffe. Naye olwaleero amakulu gaayo Mukama atuwadde ekisa okugategeera. Ddala Mukama ye musumba waffe, tetwetaagenga. Mukama buli w'abeera omusumba waffe tetujja kwetaaga. Buli we tunaakulembeza Katonda okubeera omusumba waffe, buli we tunaamukulembezanga n'abeera omusumba waffe, tewali bintu bigenda kutumalamu. Ebintu by'ensi eno tebigenda kukola ki? Kutumalamu. Ebintu by'ensi eno tebigenda kutweraliikiriza. Ebintu ebisumbuwa ensi eno, ensi eno tujja kumalako naye era tujja kuwangula nga Mukama tumulese okubeera omusumba waffe, ddala ddala ne tubeera nga tetwetaagenga okuggyako ye yekka, ne tumuwa ekifo kye mu bujjuvu. Amiina. Tulaba ng'omuwandiisi wa Zabbuli eno jjajja waffe Dawudi. Dawudi yamanya Katonda we. Dawudi yamanya nti Mukama ye musumba we. Haleluya. Ekyama ekiri mu Katonda okubeera omusumba wo. Yamanya ekyama ekiri mu kufuula Katonda okubeera omusumba wo. Amiina. Dawudi ne bwe yayonoona yasigala ng'akaabirira Mukama. Amiina. Dawudi buli kimu kyonna kye yagwangamu yasigala ng'akulembeza Katonda. Dawudi ne we yayonoona waakiri yakaabiriranga Mukama, y'abanga amunenya. Amiina. Ky'ova olaba nga Dawudi agamba mu lunyiriri olwokuna nti era newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'ekisiikirize eky'olumbe, siritya akabi konna, kubanga ggwe oli nange, oluga lwo n'omuggo gwo bye binsanyusa. Yategeera nti omuggo gwa Mukama mulungi. Amiina. Kubanga Mukama musufu mu kunyiga ebiwundu, ate tajja kukuba ng'ab'ensi bwe batukuba. Mukama tajja kwegamba. Katonda atwagala nnyo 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 n'okusinga we tukisuubira. Ky'ova olaba Katonda tatwagaliza kibi. Amiina. Dawudi ye yategeera, yategeera ekyama ekiri mu Katonda, n'amanya nti nno ensi okuggyayo olugga lw'omuggo gwalwo, ensi olugga lwo, olugga n'omuggo gwo bye binsanyusa. Ekitegeeza nti yategeera ekyama ekiri mu Katonda nga y'aba akwebonerezza. In case waliwo eddalu erikususseeko nga weetaaga kubonereza, kuba yamanya nti Katonda waffe mulungi, wa kisa, ajjudde ekisa n'okusaasira. Ate ye ensaasira gy'asaasiramu teringa ey'abaana b'abantu, ennyiga gy'anyigamu ebiwundu teringa y'abaana b'abantu, engeri kwegamba gyakubamu takubanga mwana wa muntu. Naye mwana gwe omwana w'omuntu bannange, olugga n'omuggo gw'omwana w'omuntu mubi. Amiina. Naye Dawudi yamanya Katonda we n'ayita nawo. Twebaza Katonda. Era ne mu kufa yamanya nti ye yekka gwe yeetaaga. Ne mu kufa yamanya nti ye yekka gwe yeetaaga. N'agamba nti newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu eky'essikiza eky'olumbe, siritya akabi konna. Ye kaakati ogenda kutya, okola otya? Mu ntaana gy'ali, buli wamu gy'ali. Dawudi n'agamba sigenda kutya kabi konna, oba kyekintuuseeko oba kiki, sigenda kutya kabi konna, kubanga oli nange. Olwaleero bingi ebituuka ku bulamu bwaffe, bingi ebitutawaanya, bingi ebituyigganya, bingi ebizza okumalawo obulamu bwaffe, bingi ebitutiisatiisizza. Naye amazima byonna byonna tubigambe nti tetulitya kabi konna, kubanga asinga amaanyi n'obunene ali wamu naffe. Amiina, amiina. Bannange, Dawudi yategeera Katonda. Dawudi yategeera Katonda, ate ateekwa okuba alina abantu be yalabanga abataalina Katonda embeera gye baayitangamu. Amiina. Katonda atwagala ddala. Katonda waffe, Mukama waffe Yesu ye musumba omulungi gwe tulina okubeera naye nga biganye nga birungi mu buli mbeera yonna. Ye musumba omulungi, tasobola kutulekerera. Amiina. Tasobola kutulekerera, ate naffe tetusobola kubeerawo waatali, tetusobola, kubanga ate era ye yekka gwe tulina okubeera naye ne tusobola okulaba obwakabaka bw'eggulu. Amiina. Mu buli mbeera Mukama waffe Yesu asigala ye Mukama, mu ntaana asigala ye Mukama, so si Sitaani. Mu buli mbeera alina omukwano omungi, alina omukwano omungi ennyo ogutagambika. N'olwekyo baana ba Katonda, zabbuli eno ffenna tusobola n'okugiyimba, tugiyimba mu mutwe abamu, naye tukkirize Katonda afuge mu bulamu bwaffe. Obulungi n'ekisa biremenga okwegamba, bigendenga naffe ennaku zonna ez'obulamu bwaffe, kubanga obulungi n'ekisa bwe bikubeerako, mwana wa Katonda ojja kuwangula, ojja kuwangula. We tunaafuula Mukama okubeera omusumba waffe, Katonda agenda tugalamiza ku mabbali ga ku mabbali g'amazzi amateefu. Amiina. Katonda agenda tuwummuza. Katonda agenda kukomyawo emmeeme zaffe ezibadde zeeraliikiridde, ezibadde ziwanyulira, ezibadde zitidde okuleeta n'agalwadde ga bwereere. Katonda agenda tukomyawo, agenda kutulungamya mu butuukirivu ku lw'erinnya lye. Amiina. Era agenda tuwanguza. N'olwekyo gwe abaddeeyo ng'otidde, manya nti Mukama ye musumba wo, teweetaagenga. Byonna bisoboka ng'oli naye, ate byonna ajja kubiyinza kuba ayinza byonna. Erusozi ajja ddujjawo, mwana wa Katonda, mu linnya erisinga amannya gonna erya Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama abawe omukisa. Era nsabye buli muntu yenna alina embeera gy'ayitamu, Mukama omufuule omusumba wo, kijja kuggwa, kubanga eri akkiriza teri kitasoboka, ate era Katonda waffe asobola byonna. Mukama abawe omukisa. Tusisinkane nga tuli balamu mu linnya erya Mukama waffe Yesu, ate nga tuli bawanguzi. Tulindiridde obujulizi obuteegaanika, obweyogerera bwokka. Tulindiridde obujulizi obukwatibwako ate era obukyusa abalala ku pulatifoomu eno mu linnya erya Mukama waffe Yesu. Amen.